Tuzo omusinoga bamuteerezaako kubaya ina ko mwana ayagudde maso ge nyumba ye ate nafa kitegerezibwa sinaba kutegera baya abadde omwana yabadde mulwadde batana abadde mulwadde abadde mulwadde naye amawule gatutuseeko ntujja kunona omulambo kutwala kugekereja bulungi mu ddwaliro Kayunga abatuuzi basoso kwegulumba okutwala mwana nyumba saba atusoke tubuna amawulire amatuufu tumanye kiki ekyasse omwana mutugambira kati omwana amutute postmortem however mbadde nkyali mukulu ogenda kutereeza embeera tutyo oyo omwana nzije wana baagala kumutta n'omulambo ate mpulira ntuse mu kkubo nyuma bagitaddeko omulimu wenkomerera after maze okuteekayo omulambo nkomyewo kutereeza embeera mu ttiimu yange ya fire brigade tuka ku round embeera ebadde esaguse bulungi kubanga abantu babadde beegulumbye emuliro gwaka tujja kwebaka tujja kubanoonya omuku omu kubanga bakikoze emisana sisuubira n'omwami ono senoga naddala obakutereeza kuba mubi alina abantu bekukyama.